Omukulembeze eggwanga ng'abatujjuba ADF bajje bakole fujjo ku balambuzi mu kkuumiro ly'ebisolo lya Queen Elizabeth National Park yavaayo n'ategeeza Uganda nga nayo bw'etatudde era n'atendereza eggye ly'eggwanga okukola ennumba ezaaleka nga esatuludde abayeekera ba ADF. Olunaku lw'eggulo poliisi wansi wa Ssekamakaayo Fred Enanga yategeezezza nga bakyatubidde n'emirambo gy'abalambuzi bano era nga bakyalinda abakungu okuva mu nsi zaabwe bagyekebejje. Emirambo ejja abalambuzi ababiri omwali Omungereza n'omu South Africa gikyali mu ggwanika ku ddwaliro ekkulu e Mulago, gikyakuumiddwawo oba gikyaterekeddwa nga bwe tulinda abakugu okuva. Olwaleero mu lukungaana lwa Democratic Party akolanga ssekama w'ekibiina kino Ismail Kiirya atadde gavumenti ku nninga eva ennyonnyole abayeekera ba ADF gye baayita batuuka okukirimbula abalambuzi. Naddala security ya gavumenti ya Uganda tugezeeko okuddamu okunoonyereza ddala ekikolwa ekyo kyabatujju oba baani abakikola. Muyinza okuba muli eyo nga mulowooza nti batujju naye nga be bano abamenyi b'amateeka abali mu UPDF nga be bakikola. Kubanga ekikolwa eky'okwokya emmotoka kikolwa kiraga nti oyo yenna eyakikola yalina ekigendererwa eky'okubuza obujulizi obwaliwo mu mmotoka eyo. Kati muyinza okulowooza nti baali batujju so nga baali babbi abali mu UPDF abalina emmundu ne basobola okubba oba okunyaguluza abantu bano ne babatta olwo ne basalawo okwokya emmotoka okuggyawo obujulizi. Ismail Kiirya agamba nti gavumenti erina okugaziya ku by'okwerinda byayo ku nsonga eno. Ono asabye omukulembeze eggwanga okwerekerayo naddala bwe kituuka kwa lipoota ezireetebwa ku mmeeza ye naddala nga ziva mu b'ebyokwerinda. Ripooti zino ezimu bwe kiba nti abaali mu kikolwa ekyo basirikale bo aba UPDF ripooti gy'osuubira si yeeryawo ennunga mwennyo oba ripooti eryawo erimu amagezi nti genda nnyo okole naawe okunoonyerezaako okwa State House olabire ddala bantu ki abaali mu kikolwa kino. Mu ngeri y'emu asabye abantu b'e Kasese mu businga bwa Lwenzururu okubeera abakkakkamu baleke kulowooza ku ky'okukola revenge newankubadde nga balina ekiruyi ku mitima gyabwe. Twagala okubuulira abantu b'e Kasese nti kano ke kaseera ak'okusonyiwa, kano ke kaseera ak'okutegeera nti twetaaga okutabagana, ke kaseera ak'okutegeera nti kati ssaawa eno ky'ekiseera eky'okuzimba obusinga obwa Lwenzururu. N'olw'ensonga eyo tetukakozesa akaseera akawata okuddamu okusonga engalo mu abo be tusolooza nti batutezaako bulabe. Mu mwaka gwa 2026 olubiri luno lwalumbibwa era ne lusasika nga kati abantu bali mu kukola kaweefube w'okuluzzaawo. DPS abye gavumenti okubeera n'omukono omunene mu kukwasizaako obusinga nga baddaabiriza olubiri luno. Ndowooza omulimu omunene ennyo ogw'okuzzaawo obusinga gubeere ku gavumenti ebitundu nga 8 ku buli 10 gavumenti yeba erina okuwomamu omutwe nga tuzzaawo obwakabaka bwa Lwenzururu. Kubanga tukimanyi bulungi nti 2016 mwe mwagenda mu lubiri omwo ne mutta abantu, ne mutta abaana, ne mutta abakyala, ne musiba abantu obusinga ne buvaawo. Ssekamwa DP kyagamba nti kandiba akabonero akalaga nti gavumenti ekuba ebituli mu by'obuwangwa n'ennono. Bw'oba olina ensonga n'obukulembeze obw'ennono obumu bwe tulina mu Uganda tubasaba fazaali tuteekewo embeera ey'okutegeeragana n'okusobola okukwatagana okugonjoola obuzibu obwo bwonna. Tone Mayanja, Delta TV, wano mu kibuga Kampala.